Ssaabasajja Kabaka Ronald Muyunda Mutebi II asiimye n'alabikako eri Obuganda mu Lubiri e Mengo. Mu nkuuka ya CBS yatumiddwa bwaguuga, Ssaabasajja Kabaka abadde awerekeddwako Maama Nnaabagereka Omulangira Richard Ssemakookero n'Omumbejja Katalina Ssamgalyambogo mu kumalako omwaka 2025. Uganda singa bajja tuli wano mu Lubiri Mengo okuuka Kyabassa Ssaabasajja Kabaka wano mu Lubiri Mengo. Tusanyuse nnyo okulaba akawungeezi ka leero. Tusanyuse nnyo okulaba ku Maama Nnaabagereka. Ayi beene, tusanyuse nnyo okulaba Katikkiro wa Buganda. Omutereka tusanyuse okulaba
ku baana b'eŋŋoma. Joel Senyonyi tuli naye. Mukama wange Honorable Medad Lubega Segona tuli naye. Honorable Kenaka abakulu b'obusolya nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lw'abataka omutaka Namwama tuli naye, ne omutaka Mugema tuli naye. Muzaana mukama wange tuli naye. Omulangira David Kintu Wasajja mukama wange Ssaabasajja Kabaka tuli naye. Omulangira Felix Muteesa tuli naye. Ssaabaganzi Emmanuel Sekitoleko mukama wange tuli naye. N'abambejja n'abalangira abalala bangi abazze okubugiriza Irene. Mukasa Texas tuli naye n'omukungu Ziwa. Mukama wange Ssaabasajja Kabaka abaami bo ab'amasaza nabo tuli nabo. Siima mu nkuuka twatandise nayo era mukama wange tugenda mu kitundu ekisembayo. Nsaba mu kiseera kino Irene osiime tugende mu kitundu ekisembayo ate oluvannyuma mukama wange osanyusibwemu. Kiki kyayita omuttaŋŋendo kino akyayinza okukyesigamya ku nnyindo ey'omuntu. Sebo mukama wange omuttaŋŋendo kuba mwasi. Omwasi gwe muttaŋŋendo. Basajja mivule. Yes sebo. Kino kibuzo kya mukaaga. Yes sebo. Mpaayo erinnya eddala ery'ennono ddala ery'omuddo oguyitibwa sekkoteka. Sebo mukama wange sekkoteka tuyinza okumuyita kifuumuuka. Kifuumuuka obugoba bubiri. Sebo neyanseege. Basajja mivule. Sebo. Onootera okuntanula. Yes sebo. Saba mukulu Abe Mukiri otuwe omuyimbi asanyusa Ssaabasajja Kabaka. Jamil Selector. Your baby mama's omuziro gira osigalawo awo. Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka omuziro ono awangudde obukadde 5. Mwami tusiime weeyanjule wa Ssaabasajja Kabaka. Tuddamu okwebaza ennyo okusiima n'ojja okukulira omukolo guno ogw'ebyobuwangwa ogulina omuwendo eri Obuganda ate n'otuleetera ne maama Naabagereka. Twebaza nnyo Katonda olw'okukuuma era tusaba omwaka 2026 okubeerere gwa mirembe gwa byengera gwa nkulaakulana wangaala Irene. Ono yakulira amagye agakunka. Nsaba osiime mu kiseera kino mpite Katikkiro Charles Peter Mayiga twanirize Katikkiro Charles Peter Mayiga.
kati muddemu ab'Ebuddu bawulire, mwogere n'ab'Ekkooki bawulire. Muddemu n'ab'Enkole bawulire. Mukama wa Ssaabasajja Kabaka, gusanyuse nnyo okulaba ku maama Nnaabagereka Omumbejja Ssanga lya Mbogo n'Omulangira Richard Ssemakookiro. Mukama wange tukkulisa omwaka wamu n'abantu bo bonna b'okuuma mu Lubiri ne mu nsi eno Buganda. Era tusaba Katonda akwongera obulamu obulungi. Ssaabasajja, Obuganda buno bw'olaba buwulize gy'oli, era mu 2025 bakiraze nga baanukula obubaka bw'obaweereza. Era abavubuka bano bonna abali wano tewali n'omu akkiriza kukwatibwa mukenenya kuba wakibagaana. Era bangi abali wano n'emmwanyi bazirimye kubanga bamanyi nti n'emmwanyi terimba. Wakati yingiza 2-2 mumukaaga nalyo Irene Abe Mukiibi laga Ssaabasajja Kabaka nti gy'oli eyo kati tweyanzizza nnyo, tweyanzege Irene. Uganda Siga Bajira wano mu Lubiri Ssaabasajja amaze okuyinza abantu be mu mwaka omujja 2026 nga tumazeeko 2025 wano mu Lubiri Mengo.